Okusoka omukulembeze eggwanga atadde ku nninga atwala poliisi mu kitundu kino amunyonyole ku kiki yakoze ku bantu abatwalira amateeka mu ngalo. With the intelligence we are going to get, because they escaped, we are going to get. I don't want to hear this anymore. Yes, sir. Yes, sir. President Museveni agamba nti ekyogenda mu maaso nga bantu bakola effujjo mu by'okulonda kiba kimenya mateeka era nga poliisi esaana okukirwanyisa. DPC sagala kukulira ene even okuvuma ovumi forget about beating. Omuntu yenna gwe banaavuma reportinga mu poliisi. Alagidde nti ennyumba z'abantu zonna ezaayonoonebwa zirina okuddizibwawo bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Kati now these houses which have been destroyed, they must be paid for by the opposition. They must build these houses. Museveni era atabukidde akakiiko k'ebyokulonda kagamba nti kalemereddwa okukangavula bannabyabufuzi abakozesa olulimi olw'obulimba. Bafudde ebyomuzannyo. Sikyayagala muzannyo guno gugende mu maaso. Ate ye yaliko mmyuka wa President Gilbert Bukenya atuukiriza ekisuubizo kye eky'okunoonyeza Nabukenya akalulu bwegasse ku banna DP olwaleero e Luweero. Bukenya ategeezezza nti okwegatta k'oludda oluvuganya gavumenti kiraga buwanguzi eri omuntu waabwe. Tulina ekisika ekinene ekiri mu luguudo ekijjawo. Ekikola ki? Abeeruwa bamwe mutandise ekisiki tujja kikola ki? Olwaleero okwenja akalulu bwe kukomekezeddwa mu disitulikiti y'e Luweero era ng'okulonda kwakubaawo ku lunaku lw'okuna. Ko akakiiko k'ebyokulonda kagala bonna abeetabye mu kulonda kuno okukuuma emirembe. Julius Ssenkandwa, NTV.